Precious Remi munywanyi wange owa live wire yakoze yasoka nakola okukyala oba nakola oba kwali kwanjulu oba kwali kukyala oba nakola ne bamusigwira simanyi Precious Remi ogenda kunyambako okumbulira kye bakola naye nga nalabye emikola awo abantu bayogera ebintu bingi it will end in tears what tonyoma nga bigambo by'abantu because buli kamwa ka muntu kasobola okutonderako ebintu bingi kati obumwa bw'abantu ba failures abaale mu bufumbo abali ku social media emitwalo ebiri kasaba gamba nti will end in tears era babiyogera ku bufumbo bwa Nina Rose tebwamala na myezi 5 nga busasika Precious Remi buli muntu munsi anoonya mirembe emirembe kijja n'akasente tewali muntu mwavu ali mirembe ekyo tebakulimbanga buli muntu anoonya omuntu asinga ku munne nze sinonooza bulamu bwa Precious Remi bwasooka wabula nfaayo nnyo ku bulamu bw'obuddako kubanga mwagaliza ebirungi mwagaliza ebisinga mukwano gwange nkoze naye ebbanga gwanvu muwala mulungi munnayuganda n'ebirala ebiringa ebyo ebigambo by'abantu kwanza nazula ku social media abakazi 10 ku social media kuliko 7 balina abaana bakweke kati abamu nga baali mu bufumbo basingo mother chovola banguyira nnyo commenting it will end in tears and indeed most of the times it can end in tears if you don't keep and tend your marriage or your increment or your new opportunity or your new level. We have two words. Keeping is a military affair whereby you jealously protect and guard using some mechanics and some devices. Ebintu bingi ebikuuma ekintu kyofunye kubanga bw'okifuna abantu bakwogera n'abooluganda lwo bakwogera ng'ofumbiddwa ate katogezeko bano abaalemu abali ku social media abasinga abali oko basingo maamu n'abali abatalina mmere. Ekyokubiri tendi kwe kulabirira omwami wo mulabirire weerabirire mukume ekitiibwa kyammwe obufumbo bwa Precious Remi buyitirireyo. Waliwo abagamba obufumbo bwayononeka mu Uganda olaba n'obwa pasita Bugingo bwafa olaba n'obwaniye n'obwa pasita Manjeri bwafudde obulamu tubumanagingira mu serefu gwe tetutunulira mulala wadde omulala mukulu nnyo okutunulira ensobi ezimuletedde okufiirwa obufumbo bwe nene kigaana bwa Precious Remi kweyongerayo. Ensonga yange eri ku mukyala oyo gwe mulaba ali mu kuvuga kagaali ali bute nga bwe yazaalibwa atera okukola live zinga ali bwereere naawe mula ebigambo ebinene ebigambo Donizera bye yayogera Precious Remi toyitwala nga byakusaaga nammwe abantu abali abaagala okufumbirwa n'ebirala waliwo abantu aboogera nga bo mulina obbasaako Redmark nga gavumenti waliyo abantu nga ne bava n'ogivuma talina kyefaayo ne waliwo ate abagivuma naye balumbirawo kubanga emanyi obuzito bwabwe. Malaaya omu ku bakyasinze okubeera abakulu mu ggwanga ye Donizera. Lwaki muyita malaaya ate ng'alina abaana nti yeeyambula emisana tukuku live ati wakuziba tugamba nti omuntu kasita yeeyambula either abamulalu oba abeera malaaya kubanga talina nsoni. Badibula oyo yagamba oyo Donizera nti obufumbo bwa Precious Remi bugenda kufa oyo simanya namwebakako dda ayinza okuba talimba. Kati Precious Remi obufumbo bw'olina bukweka mu Katonda ennono z'obwakatonda mpitirivu mulimu ez'ebyensimbi mulimu ez'okusaba ez'obwakabona okusobola okusoma Bayibuli okumanya ebyawandiikibwa n'okukkiriza Kristo. Otherwise oyo malaaya bw'agamba nti bbaawo yamwebakako era obufumbo bujja kufa it might be true enkya n'okomawo ng'okaaba n'oswalaswala era ye najja n'akomawo ku live n'akusekerera kubanga omuntu ayogerera mu buyinza bwe. There is what we call authority in the mouth and in the words. Jo President Museveni yagambye I'm the president of Uganda. President Museveni ayogerera mu buyinza singa omuntu wagwe ne bw'okyogera nti nze president kina makulu. Kati Donizera ayogerera mu buyinza bwayimiriramu okwebaka n'abasajja ab'enjawulo baserebwa abakafuna ku busente abakagenda ebweru w'eggwanga abo ba society abasooka Donizera bonna abamu bayabebakako n'abayimbi bawana abasinga Donizera abebakako. Kati bw'ayogera ayogerera mu buyinza bwe nga malaaya omukulu. Kati bw'oba oyagala omukuba omusuule ku ttaka obufumbo obukweke mu Katonda. You can cover your marriage with the blood of Jesus so that it can be safe and secure. Oli ajja kumbuuza obwa Pastor Manjeri nga bwafudde obwa Manjeri sooka obusse wali kubanga ne kumakya waliwo yafudde ku ssaabiina wabaira wazaalibwa waliwo yagobeddwa eggulo olwa waliwo afunye omulimo waliwo yafunye eggulo olubuto waliwo nga kumakya luvuddemu waliwo eggulo yawonye emmotoka eggulo waliwo geetomedde netta
obulamu bwe butyo buli omu alina omukisa gwe buli omu alina ekkubo lye buli omu alina kye yagaana okukola olw'emmi nkugamba ebigambo bino bw'otaabikole duunizera byayogedde bisobola okutuukirira abantu bafuuka balogo bw'ofuna ekirungi n'okipostinga ku social media nga bakyogerera kubanga akamwa Katonda kati obumwe 2,000 bwe butoona nti it will end in tears ne kugattako n'omukazi asiiba yeeyambudde n'agamba nti it will end in tears then indeed it's going to end in tears but oyo omukyala akuliraanye mulokole okusinga Gabby Ntaate akubuulire she can tell you how you can safeguard how you can tend and keep your marriage. We keep our new things and increments by the blood of Jesus. We sacrifice for them. We atone for them. We give our money unto the Lord so that he can keep our things alive. Eyo Gabby Ntaate abimanyi. Bw'oba toli mulokole lokoka kubanga enkya ogenda kuswalira mu media ng'omusajja bamukutte ne malaya endala nga donizera nga gwakuleseewo odde ku TV Spark TV live waya bannange ali mbyo by Alex ne bakale bali ng'oswadde bakwebaseeko bakuleseewo kubanga tewafa ku bigambo bali be baayogera. Precious Remi n'abalala mwenna abatandise ebintu ebipya. If you get something new wa fast fruit kyekisooka bw'ofuna omusaala kwata sente esoso ziwe Katonda mu kanisa gy'osabira njogera ku balokole mu kanisa gy'osabira ng'otofaayo oba omusumba azirya gw'oba omukumidde amanda ku mutwe naye ggwe olw'okuba ayimirawo ku lwa Katonda gw'oba owadde Katonda oba azikuliramu soze zinga olaba ekyokubiri tweyigirizenga okusaba n'okusiiba mu kumanya. Bw'oba tolina kumanya jangu obuuze. Ozaya 4:6 egamba nti abantu bange babulula okubula okumanya. Bw'oba tomanyi kumanya jangu obuuze. Bw'oba otya okujja okubuuza jangu nga Nicodemus eyajja mu kiro n'abuuza ku Yesu nti banne mbikole ntya ne bamubulira amagezi. Otherwise your new things can be bewitched by bad tongues and other evil winds. Precious Remi, I wish you a happy marriage. Mukaba kuwa abaana abalungi n'omuvubuka gwe mulina oyo mumukuze bulungi unless if you follow my advice.